Hey, what's going on? It's about the Lyrical. Nina mkwano kwange Kajambiya music. Aina kaimba kamu kukunyu mida. Alokola wanya. Kake chilibo mwana. Kajambiya aina foundation bajita lasting smiles. Kabili mwepili June. Tukenda kuwa tuchalida mkwano jafe. Bakanda bafe. Eric Remnant Generation Shelter. Eliantonde. Tukenda kuwa tuzamu bano ba teenage mothers esubi ekitu kino kyagala nnyo kuba ne Bible etugamba nti when we give to the poor or needy we lend to God kakati mukwano gwange oyinza okubeeyo ngaoyagala kwegatta ku Kajambiya ne lasting smiles enamba ziri awo wansi you can contribute kyonna kyonna anything small big okwebwa abaana abato sanitary pads sabuni ne safety kalu let's stand with the man of God Kajambiya music and let's make a difference.